Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zemganda wa Sheikh Elias Kigozi ndi wano wa Abu Hamza Hospital Ekariti mu Luchacha. Ekifo kino kyolaba kye kifo ekisangibwa mu disitulikiti ye Wakiso era nga ddwaliro malwaliro ago agateekebwawo okusobola okulaba nga tutunuulira ku bulamu bw'oyo omuntu owa wansi oba mufuna mpola oba gamba oyo omunaku atalina ani asobola okulaba nga ayimirira naye. Nzebeera bubi, nze sula n'abaana njala. Kakuwulira mazima, nze baza Mukama ne Katunda ddala. Nze saba Katunda munyongera seeka waggulu. Nze taata waffe ndi ali mulwadde. Nze yogera mazima leero Sande. Maalikum salaama. Anange webale nyo webale ddala nange yanyamba nje ku ddwaliro nga ndi mulwadde nnyonyo webale nyo okuteekako ddwaliro kumpi bamaama abalungi bataata abalungi Abu Hamza Health Center ddwaliro lyammwe tubasaba mulyagale tubasaba muliwagire byala mulabe nti emyaka esatu emabega gye tubadde nga tulina ddwaliro nga lino nga tulina bukiriniki awala gye tubadde tugenda nga otukayo nga teri ddagala abasawo tebaliiwo ne wano abasawo babeerawo essaawa abiri mu nnyanga we bali nga balindiridde abantu b'okujjanjaba. Nze bannange nange ndi musanyufu nnyo nnyo naye neebaza Mukama yeebale taata mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga amalwaliro agamu aga saidi yammwe gatera okusosola era ffe tubadde tutyayo nga tugamba yi naye tunaagendayo tutya naye Mukama yeebazibwe nnyo mwebale naffe okutuwa chansi mwebale okutuwa omukisa guno. Ekyenjawulo kye tulina okwawukanako ku malwaliro amalala fa akasente akaffe mbagambye nti osasuliraako akakugenzeeko kaddagala nti bakebedde oyinamwaka malaria nga bakuwa eddagala akasente ke banaakusaba kaddagala lyokka eryo naye saaviisi y'abantu bano beewaani bagamba ffe tukola mulimu gwa bwannakyewa. Olwaleero tulina abasawo abakugu betwaleese okusongola okulaba nga twongera obujjanjabi obukugu mu kifo kyaffe gambira ddala nga ku kyamannyo era ng'olwaleero tulina kampu y'amannyo nga tusobodde okukola ku bantu 2,250 omuli abakadde abaana abato abavubuka bamulekwa bannamwandu abantu bonna ab'ekika kya buli ngeri. Amannyo agange nze Dr. Kato Ismail nga nkola n'ekitongole ekya Plead for Health Uganda nga tukola tugaba obujjanjabi obw'obwereere kwabo abantu oba abannayuganda abalina obwetaavu oba we twali tugambye nti abali underserved. So kati omuntu waffe w'abadde ayingirawo mu rumu nga tumuscreeninga tulaba obuzibu bw'alina mu mannyo ne tutegeera kini kimwagenda okgenda oba kusemeetinga mannyo oba kukuula linnyo. Wabula kyetusudde eno nti abaana baffe abato balwala nnyo amannyo ag'obukulu agasooka okumera. Singa tutunuulira omwana ono alina emyaka 6 erinnyo lye eryasooka okujja lino weriri alhamdulillah wano baakuyirawo erinnyo erinnyo eririna kuvaawo ku myaka 9 naye ku myaka 6 talina linnyo kiba kitegeeza nti akyalinayo emyaka 3 nga wakalu. Leero lino lye limuluma ate ng'olaba gali 2 ngaali tosobola kukulako limu kiba kitegeeza leero omwana ono agenda afiirwa amannya 2 omulundi gumu olw'ensonga singa tukuula erinnyo limu enkya lino lisobola omuluma ate nga tugenze ate nga basawo b'amannyo tebaliwo kumpi wano. So kati eno sampo yokayoka ekulaga omwana ono alina amannya 4 agali permanent singa tugakula tegadda awo wansi waggulu wano tannaleetawo mannyo galina kujja naye ng'olwedde twatandise dda okuula amannyo singa omwana ono tugamba nti buli mwaka tumukuula amannyo 2 kiba kitegeeza mu myaka 10 aba tasigazaamu linnyo ku myaka gye. Abasawo bakugu era ttiimu nnene nnyo nga tukolaganira wamu n'ekibiina kya Plead for the Health Uganda nga kiina partnership ne Umoja Helping Hearts tusazeewo olwali tuteeka essira ku mannyo. Onaku olwaleero omukyala bamuyita Lina Malas awangalireyo Dubai ye yatuwadde obujjanjabi buno era ng'azze akikola emyaka n'emyaka n'agamba nti agende Uganda onzijanjabire. Tuyina programu z'abakyala gamba omuli okujja okugemesa abaana omuli antinentals kozi n'okuzaalisa tuzaalisiza ddala bulungi ate ku ebyo ebisale bisaamusaamu
yota inza kufumi itiriza wado kurowoza. Alhamdulillah, ekifo Kigozi, tuinawo tanka yamazi, etelekira dala amazi mitwaro 15, iranga tutuba na chizivu cha amazi mkifo chafe. Masanyalazi kwegali ni power automatic generator, singa amazi gawa gatu genzeko, tuba ne generator eri automatic. Tuinawo ekifo chetu sinzizo muzikiti, kwoyo omuntu yenna azze okufuna obujjanjabi asobola okudda wabbali n'asaala n'asaba ne Katonda we oba oli awo n'abanga atebenkera bulungi.